Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balungi mwasibye mutya. Bakulisayo banange programs fe endala sera kabaluwa. Na sister wa fagamba madam Swabu. Mani sabaluwa yange sababu za mapeko magezi kwa kwa ndi mpulira. Akamba nino mwami wange wemaze na ekisera. Nitwa de tutusa mu program yokuteka embaga ya fe ranga tuli mukujitegeka. Atuli masanyufu nnyo. Na ye, nasanga ebifaananyi nga birina nga bibye n'omukyala omulala. Ng'ebifaananyi byali biraga nti baali bamaze okwanjula. Na ye, omwami ono, nze nali singa kye mmanyi, talina kye yali angambye. Nakisako ne mubuuza kiki ekigenda maaso. Bino ebifaananyi kweno bitegeeza ki? Omwami ono yabyegaana n'agamba ye talina ky'amanyi. Niye mamikwano kufa ulo mwami ya sirika. Embaga tacha ajoge lako. Nisawa ya aleroba nangevinso vede. Nkole ntia. Kuyango wongo wanesi baba mikwano. Omwami ya sirika ni embaga ya alawi kanga ya jivako.